All right, Banange, we're still here in Wande Girl. We are getting the thoughts of different people on the issues of Eddie Kenzo. And I don't know if I should call him Haji. Haji Muzata. And then we're also here discussing the issues of senior folks who are actually doing their papers. Are their certificates worth it, or they need to push more far? Some people actually say some can even stop there. Some can stop in P7 and then they can go on to and do hands-on skills. So this is a discussion that we're having here right now in one day. In song as Eddie Kenzo, ne Muzata Zuli. Zuli de. Uchogera coach. Muzata kati simanyi kati muzata naye agala kuwasale masimanyi kati gwe tomanyi toyina kyowongerako toyina kyomugambako muzata olwedde abadde akimanyi ndi lema ne Kenzo babadde bafumbo era babaddewo ne baawukana biri abireka ensonga ebiri kitambule kigende mu maaso. All right, kale abana ba sinyafo batanise ebibuuzo singa olina omwana ng'ali mu sinyafo wanimugambe tina akome mu sinyafo oba yeyongereyo nze baba wange munoonyeza omulimu gw'asobola okutegeera gw'anaasoma n'ategeera mu bwongo kubanga akusoma senior 5 senior 6 agende makeera asome embeera z'abantu bajye bambuuze embeera z'abantu bambuuze za taata wetamanyi nga tazimanyi nga ndeeza zenyini tazimanyi kakale lwaki tayiga okukanika kwamanyi oba kanika gaali oba kyonna kyonna oba kulima naye nga akitegeera. Kati ekisinga emirimu gy'emikono gye gisinga okuwa abaana era emirimu gy'emikono maaso eyo pa bagenda obba obulungi osinga abaana abaasoma kuba abaasoma basoma tebabitegeera njagondetera yasoma omu yasoma omu ng'asobola okutegeera ebya ng'ataasoma nze wansinga baba tuwangudde asoma naye nsobola okukola wayalinga emotoka nenjiwa yonna nenjiddamu ekyo kyebayita ekintu ky'omanyi ne wengenda Gulu ne wengenda Arua ne wengenda Sudai ne wengenda wa. So senior 4 techi, there is no difference. Wane jamani bete babisoma basoma bikino kyomanyi. Whether some senior 4 bakume mu P7 nenga nenga akoze ekintu ekira kisinga. Kisinga ko nga staba nga kitegeera. Ne waba mulunzi wa nti nga zitegedde nti nti we bandu adde be fanana bweti we bachi kijja kumuyisawo singa ebyo. All right, kale mulde songa zo mwami oyo ye abagamba nti no ebintu bagamba nti na ebintu ebisinga ofuna mu sente is these guys who actually go hands on skills going to school and doing this studying certificates. It's not going to make any difference in your child's life as long as they're not able to practice what they're doing. Balekoni amanya amanya gange nze kusaini we will say. All right, kati tulina omutuufu kati Muzata omumanyi bulungi Muzata mumanyi bulungi. Ensonga za ne Eddie Kenzo otwogerako ensonga za Muzata ne Eddie Kenzo kyenzoogerako kiri bwe kiti nti Eddie Kenzo ne Muzata bonna bantu bakulu kati ate Muzata ali mu kifaananyi ky'okubeera nti ye mukulembeze ate muntu mukulu asingako ku Eddie Kenzo kati ebiseera ebisinga we wabeerawo obutakwatagana oba mu maka oba wa kyalibadde kirungi omuntu n'omuyita n'omutuuza nga ye ne musobola nga musootinga ensonga ezo naye ekyokuzissa mu Republic no social media tekijja kuba omuntu oba omuswaza oba omugamba ebintu ebitali birungi ebitayinza musanyusa olw'ensonga ensonga z'amaka buli muntu abasinga tuli bafumbo kati tuba n'ensonga zaffe naye lwakuba nti olw'okuba nti Eddie Kenzo ye oba serebu ne munne nti y'ensonga lwaki tuzitegedde naye nga ffenna abantu tulina ensonga zaffe eyo gye tubeera ewaka oba okitegeera so kyalibadde kirungi nnyo nze Muzata kye mugamba okubeera nti yaliyise ne yewa ekitiibwa n'akiwa n'oli munne Eddie Kenzo kuba Eddie Kenzo alina abantu be abamukkiririzaamu mu nsonga zonna n'abeera ng'amubuulirira nga wakirina okukola ng'omukulembeze ow'eddiini kyamukisa mulungi kuba Eddie Kenzo musiraamu ne Muzata naye musiraamu kati kiba kitegeeza wamuzza mu ddiini kiba kiyamba wamuzza mu myaka era kiyamba so bwe kityo bwe kiriku. All right, kati abaana ba sinyafu bali mutula bibuuzo singa olina omwana wo omukkiriza okweyongerayo oba akume mu sinyafu nze mba nina omwana wange nga ali mu S4 nzikiriza yeyongereyo olw'ensonga nti emikisa gy'omuntu asomyeko giba mitangaavu okusinga ono atasomye
mumbera jetuli mwebiseera bino olwensonga okukoma bukomi mu senior 4 tekimala wobanga olina obusobozi obweyongerayo weyongereyo naye abantu abamu bagamba nti nookoma mu senior 4 oba weyongeddeyo tulabye abaana abalina degree naye tebalina kye bakola okubeera ne diguli nga tolina kyokola eyo si yensonga ensonga yakubeera nayo kubanga obeera ng'olina kyolina ng'olina diguli kiba kitofaanagana noona atakola ki atayina saawa yonna omuntu osobola okufuna omulimu ne gukwongerayo ng'ekikwongezzaayo okubeera ng'obulamu bwe obutangaavu lwakubanga wakikolerera ekyo ekyokusoma so kati ekya senior 4 tekimala newe ba senior 6 tekimala wekiba kize nga baagala ba senior 4 kirungi naye ate wekisangibwa ng'ate wayitawo mu senior 4 ne weeyongerayo ate ekyo kyekisinga obulungi so kati ekyomwana okusoma n'atuuka mu senior 4 ng'obusobozi bwe buli mwongereyo agende paka mu university ne diguli paka wonna tabuka otabuka okola nze mukaga y'omugo gwa musanzika Edikenzo mumanyi atere manyamakula bonna mbawulira obawulira obo bamanyi mbalaba ku TV kati ensonga za Edikenzo neza Rema namakula okyogerako Kenzo alina okukkiriza ensonga nti omukyala yagenze naye n'akola ebirala ebimuzimba afune omukazi oba afunye oba tafunye naye nga alina okukkiriza nti omukazi yagenze nyabo ate Sheikh Muzaffar Sheikh Muzaffar yetu amumanyira ku byokulya aba muzibu nnyo kati era twali tumusuubira okwogera ebintu ebyo kuba ne mulumbirwa Ivan yali amukisiibo bwe basobola okulya mu kisiibo nga musiraamu olw'okuba mukwano gwafudde bya bulijjo ebyo kati Edikenzo yavuddeyo n'agamba tagenda kuyimba nga ono Sheikh tavuddeyo tino kati Edikenzo agambe tajja kuyimba kati kiyamba ffe oba kiyambayo dembe lyasigaleyo gyali kuba ne balondirira abadde amwetaaga kiri awo abantu bamuwagira nnyo okusinga ebweru waabwe naye abawagiza okusinga Uganda kati olina omwana oli muzadde abaana olina omwana ali mu senior na wa senior 1 na P7 kati abaana ba senior 4 kati bali mutula ebibuuzo bya UNEB bagenda maliriza kati singa wali olina omwana ebyo bigezo bya senior 4 bimuyambako bimuyambira ddala naye tula abaana abatula senior 4 n'atula senior 6 n'agenda makerere n'afuna ne degree n'ajjayo waka n'atuula gwe olowooza kiki ekireetera otuka okubeera bazadde tebabateekateeka bulungi kubanga omwana omutu ali makerere amukoleddemu bizinesi asinga sente emyaka egyesatu gyamala makerere amukoleddemu bizinesi asinga ffe muzeeyi waffe olwamala senior 6 gakolera supermarket kati tetwasanga nnyo obuzibu ebyo simanyi genda makerere simanyi bityaa kati gwoloza digre teyamba nnyo yandiyambye ku mulembe nga si guno naye kati omulembe abantu basomi bangi osobola ne digre yo nogera mu kibuga ale nopangisa ku mulyango notekawo engatto kale weebale nnyo okwabwe kuko okubiri ntabuka amanyago amanya gange bampita semakula Fahad musajja takera nzaalo ensonga za Edikenzo ne Edikenzo mumanyi Edikenzo muyimbi bawalema yali bae kati ensonga ze za muzata ne za Edikenzo okyogerako kale lema tekyakola tekyali kituufu mu mateeka mu nsonga z'obusiraamu naye teyandimwogeredde nnyo okusuuka mugamba abase ne nnyina yandibadde ababuulira obuulizi n'abagamba ensonga gyakola yali nnungi n'omulu n'ogumu kuba ye musajja mukulu ewebula ekitiibwa kye kati abaana ba senior 4 batudde ebibuuzo bali mu kukola ebibuuzo ebya senior 4 kati gwe oba olina omwana omukkiriza kukoma mu senior 4 oba yeeyongereyo ekituufu nze singa mba nina omwana nga tuuse mu senior 4 obanga agitudde ng'asobodde ogiyita obulungi engeri eriwo ennungi olwaleero omwana newasoma n'amalayo ku yunivasity kirina kati kumala biseera kubanga n'abatudde mu ntebe tebaagala kuzivaamu kati ensonga kiriku abatudde mu ntebe oba kati kiriwo ekiti nze omwana amagezi gemmuwa asobola okwetandikirawo emirimu naddala okusinga neyenyigira mu byomikono
Alright, mwebale nnyo ensonga za abami bana abali mu katanga. Alright, bwana mwebale nnyo abakyala ba Lepa TV mulde endoza y'abantu. Endoza ku nsonga za feza Roman na Makula ne ba Stachali Bawe ne Eddie Kenzo. Ne tulde ne ku nsonga za feza abana abakola senior 4. E certificate ya senior 4. Actually abasinga bagame tina abana balina okweyongerayo oba olina sente ezisobola okuweerezayo omwana wo yeyongereyo. Atulde ne ku ensonga za feza Sheikh Muzata ne ani ne Eddie Kenzo. Tuwera bulantino okyali ku Lepa TV atenze muweereza wo nambu ya Stencha Ruth tovaawo.